Jaja, these are her old clothes. I want all her blessings to come to me. Emboozi ya mwana muwala Joanita eyatonera mukwano gwe engoye ze zatakyayambala naye ekyaddirira kyatiisa buli omu. Joanita ne Delila baali bawala babalagavu nnyo ku kyalo. Baali ba mukwano nnyo. Omukwano gwabwe gwali gw'amaanyi nga beeyisanga ab'Oluganda. Baaliiranga mu ssowaani emu, baasomeranga ku masomero ge gamu era nga balwana entalo ze zimu. Bazadde baabwe baali ba mikwano nabo, baagabananga essanyu n'ennaku. Naye abantu kye baali tebamanyi nti waliwo embeera eyatandika okukula mu ndowooza ya Delila. Ku b'emikwano bano ababiri Joanita ne Delila, abantu baali basinga kwagala Joanita. Abasomesa bonna nga baagala Joanita okusinga Delila. Nga bwe bayambala ebiteeteeyi bye bimu, Joanita gwe basinga okuwaananga bwanyumye. Delila tekyamuyisa bulungi era yatandika okumera omujja mu mutima gwe mpola mpola. Ebbanga nga liyise, Joanita yalina okugenda mu kibuga era yagenda, yafuna omulimu omulungi nga gumuwa ku kasente akawera. Obulamu bwe ne bukyuka. Ebbanga lyayita, yawulira nga aneesinga ab'omu kyalo era yaddayo abalabeko mu ssanyu eringi. Yagenda n'alaba ku mukwano gw'enfaafe Delila. Jjukira ye yamuleka ku kyalo. Delila yasanyuka naye nga munda muli awulira obujja ku mukwano gwe ono. Joanita yaddayo mu ttawuni okukola. Omulimu gwa Joanita gwakula era baamukuza. Yafunira ddala ssente ng'avuga amamotoka gonna g'ayagala, ng'asula mu apartments ez'ebbeeyi. Delila ye ng'akyali mu kyalo gye yamuleka. Bwe yawuliranga emboozi ng'abantu boogera ku mukwano gwe nga bwe yafuna ssente, ng'ajjula obujja. Her friend Joanita is in town. I heard she got money. Joanita yasalawo addeyoko ku kyalo abalabeko era yajja mu mmotoka ey'ebbeeyi. Ekyalo kyonna kyakuŋŋaana okulaba omuwala ono. Mukwano gwe Delila yayimirira eri ng'awulira obujja bumutta, ng'alaba abantu bakuŋŋaanidde ku Joanita. Ekiro ekyo Delila yasula alowooza, ng'alaba mukwano gwe kati ali ku levo ndala nnyo. Obujja ne bumweyongera. Enkeera Joanita yajja okulaba ku mukwano gwe ono, wabula nga tammuka, nga takyasanyuka nga bwe yali edda. Ekiri nti Joanita yali muwala wa kisa era ng'ayagaliza mukwano gwe ebirungi. Mu ttawuni yaddayo ne mukwano gwe ono Delila amuyambe naye asobole okukyusa obulamu bwe abeereko obulungi nga ye. Ekiro nga Delila yeebase, yadda mu birowoozo. N'agamba lwaki Joanita yalina buli kimu, alina ssente, kyokka nze ndi wano sirina kye nnina. Era yadda ku ssimu ye, aba akyasikuulinga, kyava alaba vidiyo y'omusamize ng'agamba oba oyagala okukyusa omukisa gw'omuntu gudde ku ggwe, jangu. Yalaba akakisa, jjukira alina obujja ku mukwano gwe. Era enkeera yalimba mukwano gwe nti alina gy'agenda okukyalako, era yagenda ew'omusamize ono gwe yalabye ku kavidiyo. Olwatuuka ng'annyonnyola omusamize ono nga bw'ayagala buli mukisa Joanita gw'alina gudde ku ye. I want all her blessing, all her richness and favor to come to me. Omusamize n'amugamba, olina okuleeta engoye ze enkadde z'ayambaddemu, naye alina okubeera ng'azikuwadde yeesiimidde. Tolina kuzibba bubbi nga tamanyi, alina okubeera ng'azikuwadde yeesiimidde. Bring her old clothes she gave you in goodwill, and we start the ritual. Era yaddayo ewa Joanita. Yatandika okweyisa obulungi naye ng'ali ku pulaani ya Joanita kumuwa ngoye ze enkadde azitwale ew'omusamize akyuse omukisa gwe. Delila yagamba Joanita, naye mukwano gwange, lwaki tompa ku ngoye zo z'otakyayambala nange nnyumemu nga gwe bw'onyuma? Joanita teyali mubi ng'agenda alondamu engoye ennungi. Jjukira mugagga, engoye alina nnyingi nnyo era yaziwa ono gw'ayita mukwano gwe Delila. Naye jjukira ffe tumanyi lwaki amusabye engoye zino. Joanita yali tamanyi nti ali mu kuwaayo omukisa gwe, era eyo ye yali entandikwa y'okugwa kwa Joanita. Byatandika mpola mpola nga Joanita awuwa otulo, ng'asula atunula ng'otulo
tuuze. Lwafunyewo ku tulongo obudde bukya ng'afuna ebirooto eby'entiisa. Olunaku lumu yafuna ekirooto ng'atambula ekiro naye nga tava mu kifo. N'alaba akasajja akazeeyi ne katandika okumugoba naye ng'adduka tava mu kifo. Bwe yatunula maaso eri ng'alaba mukwano gwe Delila ng'ayambadde engoye ze ali mu kuseka. Kyokka eno akasajja nga kamugoba naye ye nga tamuyamba ali kumusekerera. Yazukuka mu kutya okungi naye yagamba kirabika kibadde kirooto just. Wabula yatandika okwetegereza Delila ng'engoye ze yamutonera tazambala, era bwe yamubuuza n'amugamba aziterese ajja kuzambala. Naye nga Delila buli wiiki agende w'omusamize n'atwalayo engoye za Joanita ne bakolerako emikolo ng'ayagala akyuse omukisa gwe gudde ku ye. Ebintu byatandika okyankalana eri Joanita. Yatandika okukola shortages ku mulimu era lunaku lumu baamuyita mu woofiisi ne bamuwummuza ku mulimu. Yatandika okumera ebibalabe. Omuwala eyali anyirira n'ajjula ebibalabe yenna. Enviiri ze ne zitandika okutuka nga ne waakozesa ebizigo ki tebikola era bw'atyo enviiri ze yazisalako. Ekyewuunyisa Delila yatandika okunyirira nga sikiini enyirira. Ebintu ne bitandika otambula bulungi ku sayidi ya Delila. Yagula emmotoka, yazimba amayumba nga yeefuula afaayo eri Joanita era ng'amutwalira ku byokulya naye nga munda muli essanyu limutta. Sande emu Joanita yagenda mu kkanisa. Pasita abaabulira n'agamba, omuntu omu wano lekeraawo okuwaayo engoye zo enkadde ze zikutuusizza ku bizibu by'oliko kati. Joanita yalowooza n'agamba, naye muntu omu gwe nawa engoye zange enkadde era ye Delila, naye Delila mukwano gwange tasobola kunkola kintu kino. Ebintu byafuukira ddala bizibu eri Joanita, ssente nga zimuweddeko, ebintu bye byonna ng'abitunze biweddewo era ng'alina kintu kimu kudda mu kyalo. Yakubira mukwano gwe Delila n'amugamba nga bw'agenda okudda mu kyalo. Delila yeefuula alumiddwa naye olwava ku ssimu n'aseka enseko ng'alaba pulaani ye eyiseemu era Joanita yadda mu kyalo. Embeera nga mbi nnyo. Ye Delila n'asigala mu kibuga nga yeeyagala. Olunaku lumu Joanita aba atambula kyava asanga omusajja omukaddekadde ng'abuulira enjiri. Olwamulaba n'amugamba, muwala, waliwo eyatwala omukisa gwo naye twalagana amafuta osiibe nga bw'osaba ebintu bigenda kyuka mpola mpola. Era Joanita kye yakola nga wayise wiiki emu ng'asiiba n'okusaba, Delila gy'ali yatandika okubulwa otulo. Embeera n'etabuka nga tafuna ku tulo ye nga Joanita agenda mu maaso n'okusaba n'okusiiba. Buli kimu ekya Delila kyatandika okukyankalana. Yawulira nga talina mirembe era bw'atyo yadda mu kyalo n'agwa wansi mu lujjudde lw'abantu n'agamba, nsonyiwa okubonaabona kwo nze abadde akukutuusaako. Nawulira obujja nga okulaakulanye ne nkozesa engoye zo enkadde ne nzitwala ew'omusamize ne tukyusa omukisa gwo. Ekyalo kyakuŋŋaana ne kiwulira ng'omuwala ono ayogera ebigambo ebyo era buli omu ne yeewuunya ku kyalo ekyo. Joanita yaddamu n'afuna omukisa gwe era yaddamu n'afuna ssente n'abeera mu bulamu obweyagaza. Wabula Delila yabonaabona nga buli omu ku kyalo amwesamba. Funamu ekyokuyiga mu mboozi eno. Wabadde tanaba subscribing agenda maaso beri ng'osubscribinga ku YouTube channel yaffe Wisdom Tales TV UG, yoteka video enamba. Mwibale.